Agala je mwagalamu emirambo mugenda kutukoza ensobi tutandika okulaga jjalira obulamu bwaffe abadde asale kubo ng'atunula sayidi ne sayidi asale ng'azibiridde kubanga mwagala mirambo Evelyn Lagu wano abadde mulamu ng'alaajana ng'akaaba n'ezimutwala mu ddwaliro taziraba naye olwafudde abantu ne balagalaavu nga obadde tolinnyanga nawe nga mulamu kazi abadde alaajanira wano sente empitirivu ze yeetaaga buyambi bwammwe nga tolinnyayo wadde okupositinga nti banga ono mu musondere wadde okumukolera live naye live ze naakalaba kuno n'aba mupositinze bokka ng'afudde balaga bwe banyoleddwa ennyo nga bwe babadde bamwagala ennyo ng'abadde mulamu wano nga tebalinnyawe mugenda tukoze ensobi bannayuganda ffe abaagala laavu yammwe ffe abantu abakolerera ennyo okwagalwa abantu mugenda tukoze ensobi tulagajjalire obulamu bwaffe eyandibadde yeekuuma agende ng'ayambadde akapiira agenda genderawo afune n'obulwadde bwa siriimu afe mangu musobole omupositinga wano bw'oba oyagala okupositinga n'okuyamba gwefa olabe n'ebiyenje byonna buli omu yenna kati ye ekigenda okubeera ku mulambo gwe wale bannabyabufuzi ab'ebitiibwa ab'enjawulo bazze kuziika ng'omukazi abadde mulamu wano ng'alaajana nga teri alinnyawo mugenda kutukoza ensobi bannayuganda naddala ffe abakolererera ennyo abantu abakolerera ensiko n'okwagalwa mugenda kutulowoozesa nti mirambo gye gibakolera gye mwagala agwa positinga Evelyn Lagu obudde buno wali opositinzeeko ennamba y'abantu bamusondere akola omuwumbo gwa live n'abamala obudde olwaleero okulaga nti badde mumwagala nnyo kati ogenda kulaba ekigenda okubeera mu maziika ge wano abantu badde tebalinnya wuwe nga terina jjaamu wuwe ng'ofuna ne wootuula ab'ebitiibwa ab'enjawulo bonna bagenda kujjulaawo bawe sipiiki abawana ba president b'emirambo nabo bagenda kubeerayo bulungi basimbera naye ng'abadde mulamu nga teri akuba lukuŋŋaana we lumufunira buyambi so bannayuganda mugenda kutukoza ensobi emu yakulagajjalira bulamu bwaffe tusobole okufa mutopositinge kubanga twetaaga omukwano gwamu so Evelyn Lagu wamma wummula mirembe saala mbadde nzikuweereza era ogenza oli mu mativu nti nkusabira abaana bo Katonda abagumye abawa omukisa mu nsi eno n'abo abakuyambyeko mu bulamu bwo abatalinze gwe kufa abataano na bifaananyi kugamba nti nja kupositinga neekwasize wano naye nga talina contribution gye yawaayo ndabye bangi mulina ebifaananyi wano nga mulina Evelyn Lagu naye contribution mye mwanona kifaananyi ate banaagamba kinange namulabako naye nga contribution mye so Evelyn Lagu abamuyambye mu buntu abamuyambye mu kuyamba okutuufu Katonda abawo omukisa naye